kale batugambye nti abannaffe abakyotera film production kati olutandise ekitundu ekyokubiri super film talents bebagenda okubanga bakutuusaako ate munayi ku mulundi gwa leero ate era twolekedde ekinauganda kyaffe Uganda Cinema Studio 22 bebaleese tutandika n'omukulu gwe bateeka mu CUPA akidde estalewo firimu eno etandise ate nga mwana tutandise ekitundu kyakubiri Seguya Mwanda akuweerezanga baba wasumba wanga n'abayunga Sandra yenna Ngonzi tutandise akatundu kakubiri Kabanana akuweerezanga Mukochi Okria Ronald Tata Maria tutandise katundu kakubiri ekutusibwako MK Majestic Plaza omwaliro gwa kutaano edduuka namba 8 oba genda ku YouTube channel yaffe subscribinga DK number 1 promoter DK Investments number 1 promoter omusajja oteeka mu CUPA kitundu kyakubiri kidestalewo ye mugasigasi ate nga location ye mwami Duncan Kataala welfare kyomuhenjo Angel nakusiibawo ogenda genda mu kyalo kota zino sente ndoza bintu byetwala mu kyalo limanyi anti mbimanyi yangu kale bwe kityo bwe kyali mwana muwala akwata nakato amugoba awaka olw'ensonga nti bali balinawo omulimu ogw'amaanyi ogwali gugenda maaso set designer bamuyise JB Kiyemba tugenda maaso production managed by JB Kiyemba era nga production ensajja yekutte mukano directed by Kidde ekisisitarewo bali bagenda ku mukulu omukolo ogwali ogukwata omukulu bamuteeke mu CUPA jajja Kabanana n'ayingirawo ye mwana muwala n'abayunga Sandra akutuusaako nga Ngonzi tugenda maaso omukolo gwali gw'amaanyi nnyo era jajja yali aze n'ebintu bye byonna byakola nabyo toolbox ayita nayo ng'omukochi tugenda maaso enetandise omusajja oteeka mu CUPA Uganda Cinema Production Studio 22 awamu ne Kyotera Film Production bebaleese tutandise ekitundu kyakubiri awo jajja n'akwata emaali sooka onyweko omanyi bagamba nti endeku eno erekula kati bwebanga erekula katumale olaba ki ekiddako yaze n'endeku enkulu n'ento ayise n'endeku enkulu n'ento kitegeeza waliwo okulekola okukulu n'okuto kati gendayo munda gwe mukwateko tumale omukwatamu omuzimu ngenda kukulogera omanyi nti Akabanana tekaloga kateera buteera kali tekaloga kate kiraba ekisajja kyattu kiri wano nakikwatako n'ensiriba kati katukujjemu omuzimu ojja kumbuulira etandise gudi gwobeera n'omukazi awaka naye nga tomanyi nti no yakutyuninga dda akutyuninga nga buli kyayogera onyenya bunyenya mutwe nga konkome kati wano waliwo okutyuninga etandise katundu kakubiri omusajja oteeka mu CUPA batyuninga Dembe bamutyuninga akola ku kyokutyuninga si mulala Akabanana tekakubuzeewo mu byokutyuninga n'abayunga ageeka n'abayunga Sandra Ngonzi kizajja kyattu ne kidda eno ne batyuninga kati ne balyoka bakijjamu omwoyo ne bakikuukulayo omwoyo ne kiryoka kiyitawo kyekiddembe okola esente zo ate ne zimala ne zikufuukira taabu kakati dembe ne balyoka bamufunza ne bamuteeka mu bufunda omulabye bamujja mu bungi ne bamuteeka in brief dembe abadde omulamba in details kati bamufunza n'afuuka in brief mu bufunze bamutadde mu bufunze
otandika okulinnya olugalo lw'omusajja olugalo naye ng'olinga ng'alinnya olusozi lwawa etandise Dembe afuuse mu bufunze ali ni buliifu Dembe ini buliifu kakati koolye ebyasava gwomanyi kyolimpa ogenda okulya ebyasava naawe ojja kwewuunya ali mu bufunze naye ali wali akaayana i musajja gwe bw'obeera gwe baako naawe n'ekisa gundire kato nteeka mu cupa omwo laba bw'ofudde mu bufunze muze omuntu abadde mu bulamba abadde ini details afuuse ni buliifu mwabakyawasa namwe abatatandika okuwasa abakyalina abakazi gundi wekeberekebereko nga mu nju omwo buyinza okuba bakufuula mu bufunze ne babaako we bakuteeka wekeberekebere ne bamukaliga kaakati olwo yamunyonyola mugamba kati ekisigadde bibyo waliwo obulombolombo bwe tulina okugenda maaso n'okuleka nga tumaliriza akalombolombo akasooka gw'olina okumulabako kubanga onaafuusa ekibonoomu kyekisooka ono yekibonoomuwo olina mulaba bw'omu singa bamulaba oli mu buzibu ekyo nkikubuulidde akabanana tekaloga kaseeta buseeta akabanana tekaloze kaseeta buseeta eno egenda maaso kati njagala okwakwabuka naye weetaagayo embuzi kimeeme jjajjawe tewali kizibu kasita omaze omuteeka mu bufunze nze embuzi tewali taabu ate ne bajjajja abakoleddeko abakooki beetaaga okulya ku mbuzi naye nga ku kijjulo okwo naawe olina okubeerako be bakyala betubeera nabawaka be bakyala betubeera nabawaka oluusi bagenda ne bakizuula nti omukwano tegumala oba oliawo n'obulungi butebumala n'empisa z'abayeeyisaamu agenda n'akizuula nti tezimala ng'alina okuleeta ebyawongo akufunze akuteeke mu cupa nga bwana Dembe era ye bamufunzizaawo bw'ati omwana muwala n'abayunga Sandra yafuba nnyo okulabika ng'akwata ecupa agenda agiteeke gy'alina okugiteeka tudde wa Nakitende Nakitende no ye yali alina ofumba mwaga amaka zireta tata Maria olutuule wano we lubeera bamutambuliza ku mmindi ozunga buzuzi obeera buvezi mu ŋŋambo oluva waka ng'ogye wabawaka wange ng'obeera wano gwe nnyabo zino eŋŋambo saazikugaana kumbe lutuule baali bamugambye dda nti mukazi amuliisa amalusu g'omu mmindi kati onyimiriddeko kunjoola oba nange njagala kumanya ose kunjoola oba kumbe emindi ekola muntu bw'aba nnyo emindi tafuna budde bwewabbawo ekitiibwa aba alina mweregako kubanga emindi akimanyi yegenda maaso n'okukola emindi yekola ku tuningi kati ani gwobuuza nawe ekyebuuze olutule ne lutereera kumbe lunoonya lemuyolera onaatera nakundiisa bbi sijja givaako ate kati bw'oba gwe wawasa gwogenda figa sivaawo ŋambye sivaawo nja kuyolera bwereere nze saa kumanyira ondiisizalisiza ebintu ntuwana amalusu g'emmindi ondiisa saa kumanyira aya baasi emindi tekola emindi tekola ng'omusajja yasazewo kukalakata kibooko emindi tekola bano yobono tabago nanywereddemu yatakola taba alabika yatakola ngenda kuleetera oli ew'emmindi ey'omuwendo emitwe kekekekekekeke Nakitende yalema okufumbira ku mazima nkoyo okunywera emindi nkoyo okundiisa bbi oyakunsula ddalu okwatinja njula nno kyongera saagale Nakitende obufumbo ne bulema kakati wano waliwo ali mulaavu kumbe ali mulaavu alina gwayita ku mutima
Kajaki kano kajaki akagala naye kamuyisaako eggaali tugenda maaso. Omusajja oteeka mu cupa nga kyanyiridde laba ejjuuga. Mwana laba lino ejjuuga, mwana laba ejjuuga. Sam sampiseekaawo jali ampiseekaawo omukazi wange kati wange jasampiseekaawo mwana jasi ampiseeko alinga nga atandabye ate nga nagamba jasi mwagala mwana mwagala kati kakana jasi tajja kukusinza magezi. Jasi takerangako nakola ddogo. Eddogo ffe tumanyi gye liri. Blaza tugende enzikiriza tugende oli mwesiga ono ayina gwe yeesiga. Kati buno obuwala obubazunzazunza gwe jangu gyendi. Tudda ku mutuninge tudda ku mutuninge eddembe. Kumba tuningi ekola bannange nzi bwe mba ndi awaka mpulira emirembe, bwe nvaawo omutima gunteekera mpulira nga ndi mu bufunze, bwe mba nga siriwo oli nze waŋŋaana n'okukola, nze kitwale muli eri, nze kirabe kyaŋŋaana n'okukola nga naawe nkugana nti okola. Kati ebyali byagandibwa awaka kwe kutandikirwa okukkiriza. Gukola kabajeti ko kakatonotono awo zinga yeye ati kankugana nti okola ne bwokola ka milioni 10 ziri wano nkuwa buwi. Salama. Kati tudde wajjajja wasumba wanga ono mutizedi muzibu. ensonga etulesera jasi twagala jasi ande waffe baba wasumba ono okuva lyalengedde jasi ng'alina baali nabo yawulira nga tekimutembulidde bulungi era n'akwata ekkuba agende wajjajja wasumba wanga. Kakati ebeera laavu kikaaki. Jjajja alina omutizedi we amanyi okumuyintapulitingira n'ajja mu lutizedi n'ateeka mu Luganda. Kati bw'ajja mu lwekooki n'ateeka mu lutizedi. Wekuba kujja wano nze kusimbiramu tujembe, ejembe kwempitira kwentuula kemala okujjayo ekitabo ndabe ekiddako. Ye jjajja wasumba wanga alina olufonka. Akufonka nawe n'owulira. Egenda maaso Kide Estaleo ye producer ate nga Duncan Kataala ye yakulembedde abakyotera film production era yali ku kamera. Tugenda maaso. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Ulira ekitabo kamala okukwatira ekitabo naawe okkirize. Baasi kati eyo nga tuvaayo. Ku mabbali eno waliwo abooluganda balina mwannyinaabwe. Mwannyinaabwe alina ebizibu bye katuwulire. Nze baaba omusajja atakyadda waka wano nze asuula tuuka n'akyusa ngoye n'agenda ajja misana. Alina byatatuukiriza awaka. Kati kumbe bano bannyina baseeke wa mwannyinaabwe. Okubeerawo ensonga wano mwali obukoko muli obukoko kati kumbe mugira temutuukiriza oli omusajja mukulu nze muti kati nze mugambe nti omusajja omukulu mugambe nti tuukiriza ebyawaka. obadde oyagala tukuyambe tuti Wama mwannyina oyagala tukuyambe tuti. Omusajja addemu ajjewa. Njagala omusajja addemu ajja awaka atuukiriza tagula mmere takulekera byakozesa. Baba nze nyo si byenjagala ate ugamba ki? Ngambe ebyange ng'omukazi. Nze baba ebyange ng'omukazi ebyazijja ewaffe nze baba omusajja abindekera. Baba omusajja tabikwata nako kyokka nga ate baba abibye. Talekawo byawaka abirekawo. Taleka buvunaanyizibwa abulekawo. Kumbe buli bwe buvunaanyizibwa obukulu egenda maaso. Kati omuko wadde si ye yali enkoko ng'agenda maaso n'okubira omuko. Tudde wajjajja wasumba wanga. nyi badogo Bavubuka ni watafsiri vizuri. Maze okutunulako mutafusiri zange kitabo kindaze nti ngenda kubakolako ebiri kyekyetaagisa. Tugenda maaso jjajja wasumba wanga kikyagenda okukoda. Eraavu nyingi zitambulira ku marogo. Eraavu nyingi zitambulira ku marogo katumale okulaba eno. Omusajja oteeka mu cupa. Alhamdulillah nastashiru ala sulhana. Sikia kitabu. Gwe. Assalam ladina aman. Jazakallahu khairan. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
jazakallahu hayr alhamdulillah jazakallahu hayr alhamdulillah jazakallahu hayr alhamdulillah ekikubakuba kitabu omusajja agenda nakubira ekitabo ennyindo nedda ku mutwe waggulu eri ku mutwe nga gyesiza ekitabo nga kigenda maaso njagala owulire gundi gwe قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد namala okuba ekitabo najjayo omuggo alo oyo si gwe obadde oyagala oyo si gwe obadde oyagala kumbe jasi ali eribewamu jasi ali eribewamu jajja basumba wange akulaga jajja ngaomuwala mwagala ayayayayayaya tudde eri omuko muko atatuukiriza buvunanyizibwa ng'ate obuvunanyizibwa bubwe lwaki alo jebale muko naawe jebaleko muko mwoli muno mukyotera naalibadde njawala okwogeramuko naawe mbaddemu wano mbadde nva kugombolola ngenda wa chief nva ku kanso muko mbadde nkwagalemu awakati ogerimu kati muko ebyokudda awakasi byalina muko ayagala genda ku HK kulya kyamisana muko walimpadde essaawa emu kuba muna ebyokulekera mwannyinaza ebintu bye byeyajja awaka ate bibeere wano nga tewaliwa ki kirungi muko webale okunkubirako kati muko agambye bagende bamusinkani kwekike agenda kulya lanchi mwanyina tofaayo katugende twogere ne muko ajje yeetika obuvunanyizibwa buno obuvunanyizibwa bubwe ng'ovudde ku buno obwakameeza bwaleka ate eriyo obuvunanyizibwa bwalina otuukiriza nkale baaba nayenza obuvunanyizibwa bummenya yabundekera bwomu Anasema wanampenda sana. Jajja bano bagambye omuwala bo bamwagala. Siwezi nikala hela zao za bure. Waambie waende siwezi nikala. Ko jajja basumba wanga bagambe sigenda kulya sente zaabwe za bwerere. Ono omuwala malaya. Bagende kawalala. Eriyo omukazi gwologa nengera tojja kumalako. Omuwala malaya nyira tesobola. Agambye mbuno ono omuwala malaya nyo tagenda kubalirako sente zammwe egyebiri gimala gibadde jakebera. Mugende munonye omuwala omulala. Kitabo tekimukiriza kukiriza kunoonya malaya amuze tudde ewa muko nti mwannyinazi agamba tokyamuwabo kumbe muko yekidde esitereho muko mwannyina agamba oleeta obuvunanyizibwa naye ate obwekiro tosulawo kebubeere emisana tosalimbirayo kiki ekyagaana muko yabasekerera mbadde manyi nti waliwo n'ensonga sikiya ensonga eriwo gyemwogerako ey'omukyala ensonga gyemwogerako ya mukyala temuli makulu nammwe senga abadde talina kyalya bwali badde buvunanyizibwa oba nti mwe mukyali nnyo bavubuka kale lwakuba mwe mukyali bavubuka tukozesa ssente kuba bulungi olira muko ssente kweyagala ekitukozesa ssente kweyagala bweba tonnamutuukako kati omukazi ng'oyo omulaba nga mweru bw'oba tonnamutuukako owulira ng'ofa bw'omala omutuukako olubeera lugeye lukadde ng'onoonya olupya mukole ssente kati tudde eri mwana muwala n'abayunga Sandra tumuteeka mu CUPA mwana gwe kati okuva le twafunze omusajja ntumuteeka mu bufunze in details ne tumugjayo buli kyenjogera mba sinnakimaliriza nga akimpa mwana gwe oba ne CUPA bw'anaabanga yenyenya tujja kuleetera ddala akacutex kubanga ne CUPA andaba mpanvu kyetaaga kibeere muli nga kikukunadde bukukunazi naye kati kyatuula mu butuuzi tujja leetayo akacutex njafunayo omwana ampa akacutex kati ng'amaka gano balaba olina wulira peeka kano ke kaseerako buli omusajja kyalina olina kibba kati nkimusabe ntya empapula zennyini ez'ennyumba eno kitegeeza ekyapa akikuwe okikuteesa omusajja mu CUPA kukuwa buli kyoyagala okibbe kidde ewaabwe nga nakyo si gwe wakizaala bwe muba munyumya olina n'omwebuuzisaako n'omubuuza naye bebi olinamu ebyobugagga byonna sikiya kitegeera nasobola okunnyonnyola nti nina bwe muba munyumya
tandika omwebuuliza bebi simanyi olina ebyobugagga byesimanyi bwabikugamba ekyo kyotandikirako nonanuuka nekifuuka kikyo kyekikutesa omusajja mu CUPA. Kano ke kaseerako. Now is your time. It is your time. Ate kati kyompadde amagezi kyekyo beeka ngenda kibba kisigaze saati nampale omusipi ngenda kigulekera. Bwe muba munyumya mubuuzi ayinza okuba alina ku byobugagga byalina eyo byotamanyi ayinza okuba yazimbayo mu rentozi. Tudde erimuko nali mwagala mwanyinamwe nali mwagala olw'okuba namulaba kati bwe namufuna kyamwekine nekya okumwesibwako ennyo okubanga kale olw'okuba namufuna namwesibako lwakuba yali mweru namumala tenyinza okufunayo ku balala abasinga kati aseka mpa obudde nfuneyo ku balala abalala ofune ku bulungi kwegamba okitegeera ebintu nabibawa nakitegeeza nti aliwaddembe kusigalawo oba aliwaddembe wa kati bw'awulira nga situukiriza buvunaanyizibwa bwange oba waali abeerewo bw'aba agenda ntegeeza okunoba agende. Sikia nze mpa ATM kati lwaki obeera wakano nga yegwe okutte ATM gwe musajja awaka kuliko sente mmeka ye 2 pini 221 weebale nno okwo kwe bayita okufunza okwo kwe bayita okufunza ne pini koodi n'agiwaayo eya ATM kakati mwanyina baamuyita ano ku HK oli takyali musajja ebigambo ebimuvaamu omusajja alabika tajja kusoboka kumanya olugoye nga lukyali lupya agambye n'okugamba mbu yakwagala ng'oli mupya bwe yakumala okugira wooti okuva waggulu paka wansi yamala era agambe n'okugamba nti olugoye nga lukyali lupya oba oyagala nnyo olaba ekiri munda naye bw'omala okukifuna kati gwe yakusuula ddeeri abo beebako nga bannyonnyola mwannyinaabwe ne baba kati nze ngenda kukola ntya amaka tegakyaliwo ekituufu amaka tegakyaliwo kyenzudde wabula kyenzudde nakuteekako maanyi bw'obanga oyagala amaka go nga watuula ng'ogamba nti oyagala bufumbo muko yeetaagako amaanyi otegedde kati nkole ntya mwanyinaze obufumbo butambula nakuluga eriyo omusajja bamuyita mukooki mukooki ekibaale oli bwakuloga ayinza n'okuloga okutu ne kuva wano we kuli ne kujja kusitama ku kiviivi oli mukooki obufumbo baloga genda ologeko mwannyinaze gwate onaazunga bufumbo ku bufumbo onaazunga bufumbo ku bufumbo nga ngende wa mukooki naye mbu mukooki takola lwakusatu mukwano mpuliriza ng'omusajja kumbe munnange mwana muwala ono n'abayunga bw'atandika okukola emirimu yatandika okwenda yatandika ng'omusajja era Samu bwe yamugamba fuluma n'ebina byengenda okukola nkuwa sente zange nkugamba ojjangu olwokusatu njagala digidamu naawe ojja lwakuna kirabe ku manyoko bagambye baggwayo njaleeta abalala saagala kuntabula yatandika okwenda ate ayendesa pisito banaye nakikubye toyinza kukikkiriza ekisajja nakibogoleddemu kati nekijjayo ATM nze njirina kuliko ebukadaaga 2 kadi nga tonaba kubako kyoyogera njagala $5,000,000 ekyo naye mateeka nawe olina ofuna si ambadde manyi gwompa ati bebakazi ojja n'olowoozaamu oba tonawasa obiviireko ddala nojja n'olowoozaamu nti gw'olina ogenda ofubutule osigale weka saba okukufunza okuteeka mu CUPA si kintu kyangu ate buli lwakufunza buli kimu aba akifunzizza kati wunaagamba ayagala mmotoka ne mmoloka eno mpulira njagala siina kyenjagala mmulekerayo ate oba oluusi bw'omala okola esente weetegereze nnyo gano nkuwagaabuwa bw'oba omaze okola sente yo ate teekamu nnyo amagezi oyinza okufuna omuntu omubbi ng'oyo egenda maaso bamuyita n'abayunga Sandra original names katudde wa Kabanana leero lwakusatu tekakola akabanana kabeera mu kunywa mwenge bakasanga mu bbaala obeera wagwa tamanya
kati gobera watamanyi nti nze akabanana kaba kali mu kunywa ku lwokusatu nze mbeera wata emisambwa njireko eri nagyo negyeyagalamu nyanyonsanya ŋŋendako nyanya omusajja mwezi nati ze sirina kyekukolera lengera amaaso kati lwaki tewazijjo nze okumukubira ekirego sirina buzibu mulega naye leero lwakusatu emizimu njireka negiwumula nga gyenyamba kumbe mali ayita nayo ku mutwe mpita naye mandwa naye nazo nziwamu holiday weekendi yazo yeyokusatu ku lwokusatu kwembeera nywera omwenge enanyini mpingo kakati tugenda maaso mwana muwala agamba ayagala kusiba muntu kati tudde waddembe yebaleko ssebo madamu wamukubidde ku simu tanakubira ogamba kisebo madamu afuddeyo yayogera awaka dembe omwagaliza ki ankubidde akasimu nangamba nti ali waka kale fulumya ebijaketi bye byababoda genda ye samukapulu genda samukapulu ageeka ekyo kyokoze kirungi teri kukkiriza bantu kumala gajja gasaatuukira no baleeta wano embaliga n'enkyaca ayinza okunsiba kakati nze wenkola waliwo eri mandu enkulu ayinza okunsiba akabanana ku lwokusatu tekakola kabeera mu kunywa emandu akaba kaziwadde wiikendi ku lwokusatu naye ye ayita ne maali ye ku mutwe ke kabanana jajja nze akacupa kankasasula naye nze jajja ndi bubi omusajja ansusizaako obwenzi jajja omusajja emaali yagindekera awakansula naye nze kajajja atayagala mulimu obutambule kati akabanana nteekako kasimayire sente zikole gwe ensonga zo ziwaabe enkyanja zikoleko engeri gyo ze ng'okaaba kakati wulira balogo onfunireyo sebukule w'embuzi ngenda onfunireyo sebukule w'embuzi n'olukato amagezi ngakuwa n'enkatu 9 nfunireyo enkato 9 kati buli lwolaba omusajja oyo nga yeebuzaabuza ng'oleega toleeganya tojja kwabya olega mpolampola oyinza omwabya afuna olukata noleega olega ali kusebukule noleega bwaddangamu okumanyiira gwolimanya kyolimpa ajja kubabiikirira jajja kyogamba omusajja oyo anaakomawe wange ng'asaatuuka jajja yakasaatuuka n'akamuleega yakakomawo awaka yakambuulira oba yeyandigiriza okuloga tugenda maaso kati tudde eri ddembe sebo nze mpulira bino ebisajjasajjayo ebibeera bijjajja wano awaka nze bimazeeko emirembe zegana amaka gange nyaba abantu abajja wano bansangawo lwa bizinesi jjukira mbeera waka simanyi nange kyantuukako kati abantu onaabaguba onaakomawa nze sibaagala gana amaka gange wano sewali ofiisi zo za mirimu sibaagala oda waliwo gwe bantumye kamulali n'ekireego jajja kakati olwokuna nyanya byewaŋŋambye nabifunye kati jajja ebintu byewaŋŋambye okuleega nabifunye kamulali mmufunye ebyayi byewabadde oŋŋambye okoze ebyayi nabisibye kati asibye bulungi akasajja ke kamulali munogeko musonseke mu kyayi munda olire eddogo abaana obulungi tebukyakola fumba waka basajja baleege funa kakamulali kasonseke ku lukato bakira buli lwolega bwoti yonna gyali ng'omaze kakasa nti ali oyina sooka kakasa nti alina omuntu gwali naye gwe kasita omanya nti bba wange ku saawa bwe ziti aba awoomerwa nnyo essaawa zino gwe nomanya nti kati ayagala kuleega nga naawe omuleega kakati dembe
Nakunoonya omukazi anfulumiza kati ankube ne geeti. Tekisoboka omukazi asobola okwefuga wano wange. Leka naawe omukazi asobola okwefuga wano. Kumbe amugambyeko n'ayomba. Saagala bintu binteeka ku kakati gwe ddembe mu bufunze woolyawo saagala bintu binteeka ku stress. Bwe nkugamba nti goba abantu awaka olina kukola kintu kimu kubagoba. Kumbe ddembe ali eno mukazi tasobola naye kumanyiira. Oba baganda boba ani saagala kumanyiira. Kumbe asirise omuzimu gwe omufunde. Omufunze ne guyingira ddembe. Sikia gudi omukazi yabakoowa muzunza nnyo ebirevu wano naawe kumakya mujja muzunza ebijaketi mulimu n'enkukunyi mwagala leeta bikuwaka gigigigige sikubira naweera emiggo mami agambye genda mami agambye naye nga gundi oli bulungi tomanyiira sirika gundi genda. Abakazi mugyebaleko n'abasajja mugamba mutya deka babaleege kati tudda ku muko kidde ekitaleewo ali eno ku maali ye noweereza sawa zino bizinensi sawa zino sawa meka sawa mukaaga njagala kwebaka budde bwakwebaka kumbe bamugendedde wa mukooki njagala weetegereze kakati gwe gusajja gwenze mmanyi zino essaawa omukaaga tezikuyitako kyenkimanyiko saa mukaaga oyagala nnyo okusanga nga mutuufu ye kadi kamala okuleega nkukyonkyonne naadi bannange n'ateekako kamulali bamugambye agule enkato 9 saa zino oba oleega kyemmanyi si mukiro banno tebebakako maama bakkira tuli ba businessmen naye kamale n'okwebaka ali mulaavu ekimukozesa sente kebera buli mukazi atambula. Bannanga abakazi mwagala nnyo embaga. Abakazi mwagala nnyo embaga ye director wa firimu eno nno. Sifumba namuli ne bamuleega kakati olukyoncono ne lujja lutuuka gye balusindise. Olukyoncono lutuuse gye balusindise lagala muvi ayiwowe nze sifumba na muzya wange ngenda kukuleega ojja kumbuulira kamulali ono amuleegesa fujjo. Alo kati omanyi okusindikira kamulali ne bamukuyira muyizi waliwo abafumisa olukato eddogo gye liri libanga wafumise ebbwa kati ate ne bayiwawo kamulali kiki ekiddako ayiwowe ayi omusajja ono anaamumalawo omukazi mulala yenna kimanye nti oliwo anaamulekawo ono anaamulekawo n'amuleega ane kiki bannange dalingi banange mu bifeeko ebyo bye mulaba tugende maaso ne firimu eno ekintu kinfumise wano wennyini ku maka. Sikia wali okabye ku lumaamiro ng'olina omuntu gw'oyagala wali okabye ku lumaamiro ng'olina omuntu gw'oyagala gundi baali bakuleezeeko baali wafunako omukazi n'akuleega kino bakiyita kireego hane ekiki bannange hane alinga ali ku mbaga alo sikia gwe bamuleeze ekireego balega kidde yembadde nkugamba tokiraba laba kikabuyonjo kino kigala mwagala kutta abantu ekitegeeza enforcement yo tekola asikugenda kukola wanono kati nsimbi okiraba kati olaba nenyo bateekayo ebigoma eri amazzi gandi gatula waliwo abantu wabyawo awo very good kubanga kati amazzi bigali sitagana nti nga gali awo kakati awo tugira laba ennyumba ennaku 5 ng'ennyumba eyimiriddewo oba olabanga batta abantu laba guno mwala ennaku bunaku ng'ennyumba yayimiriddewo dda
nedda byesunya bikiriza ya ingini yawe alwa ingini yawe yazo ingini chifu yenze mkamwe ate chifu yenze biche bino bye mwakola mbasonyi babikinga mwagala kutta abantu okujja lwa tugenda kujja ate di ngenda kukimanya otombulya kintu kyonna ate tunyomya biki sibyagalira ddala okugamba ki siyina byongamba ojja kutereeza mpolampola kubanga ebintu bino mumalanga kutwebuuzaako fisa jangu tugende tulabe tuweyongereyo mujja kutereeza ebintu bino kubanga naye kakati ngenda kulaba bamulega n'akimanya kakati tudde eno taata Maria eri abasajja ng'olina kisiraani taata Maria yagoba na kitende taata Maria n'aleeta omukazi omulala kumbe yaleeta museeshe taata Maria agenze kola sibyokyano anko oli bulungi ono ye mukyala taata Maria njogera ku lutuule ye mukazi gwe yafuna era eno gye badda akana kako nedda kamshanga yakareeta esobola kikola kintu ekimu okwata ekinusha eki kimwe kya 5 okimpeere ate abo tebagabudde ebintu balina kye banoonya abo tebalina kabada abo kyembamanyiiko tebalina kabada tebasibirayo bintu by'abasajja kakati omanyi mpaayo ekinusu kagende eri kagule eki erindaazi kana agenda okudda nga ffe tumaliriza ensozi nja kuba maze zigaba okitegedde wewali amandaazi agawoma tegawoma owulidde ye mukyala lutuule eyadda mu kifo kya nakitende genda eri ogula amandaazi agawano okumpi tegawoma okitegedde omwana tayinza kutuleetera obuzibu tajja kutuleetera obuzibu tuyingire nno ye mukyala lutuule nga bayingira oba bagenda teesa ku kisima nkirabika paliyamenti ya leero yakutuula maama kakati nga tudda ku mabbali eno ono ye Sam akonkona sayinza okukulaba kale nnyabo njagala ku Mr. Dembe taliyo kamale nedda sebo otongobya wano wa Mr. Dembe etteeka nalisoma munayisi mala gayingiza abantu mami yagaana mami yani togamba kana akawola akatono akawanvu kanangonzi ketwajja eri mu California kyokka bannange Dembe aliko dogo gwoyita ano mami mama tumale kumala kuleeta ndagamuntu okuyingira wano kumbe kadde kakyebase zukisa mbadde nkyebase leero wiikendi njagala ku Dembe taliiwo kati ngenda mujjawa nawe be civilized it's better you call someone you make an appointment and you meet him ojja oleetaleeta n'ekyalo deka nawe nze zijjaako ekyo nkikulinganga buno bubasi bwekatwe ani gw'omanyiira past is rubbish tomanyiira ebyo byayita aya twala muli ekyenyi kikulinganga kabaasi twala eri twakulonda wano mu California nga bawa ali eri akuba na chapati kati oleeta wano olugezigezi abayaye balangira yamusomera embi iyo omukozi twamuleka mu kumusika matu nakugamba agasajja bwe gatyo nze tolina kunzikusanga gazze kakati yaloga Dembe tava waka Dembe abamwagaza emirimu baba balina musanga wano lyerye maama alina byakulima ebyokulya kati awo tulaba ennyumba eno yagizimbira nze maama kati woyagala ate okuviirawo dde waka mujja okwesiba ku lubaale nti yakulemesa amaka nga mujja wali eri yakulema eriiso ly'omukulu awaddugalawo ewakenga maama agamba mujja kwesiba ku lubaale wa kitammwe owawakasiganye naye oyinza okudda wano naye ng'ate mujja we yakulya eri akuli bubi ekyo nakyo kimanye gendereza
Yeka kati kankubuuza. Yeka mbuuze. Bw'obanga olina omusajja nga bulungi gyo. Bw'obanga olina omusajja ng'alina buli kimu kyonna nga kikuwa. Ebyo by'oyagala. Oyagala ove wano ogende muzigo olyoke olwere ng'ofuna buli kimu. Nti mbadde manyi obufumbo okutambula. Obufumbo okufungiza makazi. Fungiza makazi. Naawe olabe nga weetambulira. Kubanga naawe olina mujjawo. Mujjawo ateekwa okuba ng'eri tatebenkedde. Ekyo njagala okimanye. Nkale maama. Obufumbo okula bwongo. Bw'onaaba okyali muto ku bufumbo olabye. Tudde waddembe. Banaye ng'olongoosezza weebale. Yenna abayunga. Yenna abayunga Sandra. Mama mbadde nongoosa eri nenzigulayo kadulopko nendabayo taata. Eki? Ndabye taata ng'ali mu CUPA. Ngenda okujja ebweru ng'ate atudde wano. Ne ngamba kiki kyendaba kankulinde nkugambe. Kumbe kibunoomu bamulabye. Kati amayembe g'omusajja ogalabye. Wulira. Olabidde bwerere amayembe. Kati wegana okusalira awo nze nviira. Kyekikugambisiza okulongoosa eyo. Tudda ku muleezi. Ono mukyonkyonyi. Ye muleezi ye mukyonkyonyi. Addako ewa mwannyina. Banange omukoki kye yankolera mmwe baana mmwe laba bwe ndigidda. Ekintu mbeera nakyo full time misana kiro. Bekanjaganye. Kiki otalaba omusajja n'alyoka mpita olugoye simanyi yanyambalamu kati nakaddiwa. Mbu olugoye olupya luba lukyalimu n'akawoowo simanyi. Ayagala n'alwambalirawo nga lulimu akawoowo kati we lujjamu kino ekivundu n'asuula. Naye nina engeri gye mukyonkyonna. Ewange tavaawo. Nyigako bunyizi nendeega eri n'aleegebwa. Kumukoki ekyo kitono nnyo. Eyise kumukoki ekyo kitono naawe alega n'ekisinga awo. Omusajja oyo wamukabizaamu ng'embwa ennume. Tunduza omutima nga yakusinza okwesa. Banaye mujja wakutunduza omutima nga yakusinzizza okwesa. N'ayesa bulungi n'agaba ebyalo n'agaba ensozi n'emyala. Mujja wakutunduza omutima. Kensanyuke. Banaye muleke ensanyuke. Omukazi abadde yansinza. Omukazi omusogo oli agaba ebyalo abadde yansinza. Omukazi ze nabo bemanyi nti mujja wange yansinzizza. Kakati omanyi gwe buli olaba omusajja asajja baagala nnyo ebirungi. Gwe gabula gaba kola ki naye omusajja ayagala nnyo ebirungi. Banyabo abali ku firimu eno bannyinaze abasajja baagala nnyo ebirungi. Akikulira kyagendera. Kati tudde eno. Bulungi nnyo. Naye kati enjawukana yajjawo takyalina. Tudda ewa Baba Wasumba Wanga. Ye mutizedi. Ye nannyini lufonka. Ye nannyini pusi ziri emiyaayo emikayuusi. Bano bajja batuusa ensonga za ddembe ewa jjajja Wasumba Wanga. Kwenye familia nzima yote. Ate jjajja Wasumba Wanga yapa nalemererwa. Talemererwa. Temala okulingizaako mu bitabo. Najjayo omuggo. Olwajjayo omuggo. Ecupa ya ddembe nejja mwasitamye. Neyamuteekamu najja. Abasajja baloga. Omukyalo omulabye oyo. Onamuwona mukyalo oyo. Yanakwatanga ddembe wamwe yamuteekanga mu cupa yako. Dembe bamufunzanga bamusitamyanga kwa chupa yako. Lakini unawona ye dembe iko kwa chupa yako. Bamufunzanga bamutekanga mu chupa ya fukamiramu. Kola tutya. Kadijaja tugenda kola tutya. Tiyagenda namuloga namusa mu chupa. Kati agamba nti omuwala gwe mwatolanga mukwano gwe yamugenda namuloga namuteeka mu chupa lwe lutize edyo lwe mutawulidde. Kasema kitu chochote nyumbani. Awaka omukyala yawawoda. Omwami yatasema kitu kyote kya nyumbani olunze ndutegera mu nesibeeko. Dene banga ogende. Ulira. Kakati no munaye nakato ngenda kusasula sente z'okoledde ebbanga lino okwate kuba ogende. Badde nkyagwaga. Naye omulimu nga nkyagwaga. Tolina kyakola nti munaye nogenda walabye amayembe g'omusajja. Simanyi n'olaba eccupa kati wategeera ebyama by'omumaka. Wategedde ebyama by'omumaka muno. Is better n'okwata ekkubo n'ogenda. Kubanga bw'osigalawo
ecupa eyinza okunywamu omusaayi. Kati nze tonnenya tugenda kusasula okwate kuba ogende ewammwe. Ekyo ngenda nako kubisaamu omusaala guno ogubadde oguno omwezi. Naye njagala omanye egenda ng'omanyi nti olugambo lubi bw'olituukayo n'olasana bali kuziika. Amaka gabaamu ebyama, buli mugagaba n'ekyama. Gwe walaba ekyama ky'otalina kenga weewaava obuzibu. Tukitewunyisa. Okimanyi jjajja Sumba Wanga agambye nti mukazi wa Ddembe mulogo nnyo kyota. Kati tudde wa Jofuli nakiraba kubanga nange omwana oyo nasooka ne mugaana. Laba ate bwenziramu ne mukkiriza nga sitegedde lwaki namukkiriza. Okimanyi nti mutabani wo mu CUPA muli twamulabyemu ng'asitamyemu busitami. Maama ava ku ky'okusitama yabadde muli ng'akunkunadde. Wo bino bye bagamba mu musajja agwana mu CUPA. Bino bya musajja agwana mu CUPA by'oyogeddeko byebyo. Mwenzi nakusuubiza n'atatu. Mbu mutabani wo mwenzi nakusuubiza n'atatuukiriza. Oli jjajja Basumba Wanga yababuulidde ensonga. Basajja nga basuubiza ne batatuukiriza singa ensi tutwagimalawo. Ne maama yekubanga kuloga abasajja nga basuubiza ne batatuukiriza. Omusajja aba talina kagaali naye n'akugamba mbu nkyagenda kugulira escalade. N'agamba nti ngenda va wano bwe ngenda emagere eya Bobi Wine gy'ogenda ovuga kubanga nawulidde ayagala gitunda naye nga wakati temulinaawo wadde bajjaaji. Senga bonna tetwaba tugadda ne tubasiba mu CUPA ne tubamalawo. Atukolera omulimu ogwo. Kakati nanti mudde wa jjajja Basumba Wanga atukolera omulimu ogwo tetulina kyakola. Munnyonnyole tugende ffenne wa mutabani wange. Nga bino bitulaba omukazi atowawoda ngu simanyi omukazi yasalawo simanyi amaka yageefunze. Ayinza n'okuba yamulisa ne ku mpalo yogora. Maama omanyi nga mutabani wayinza okuba yalya ne ku mpale. Empale bazirya. Tambulako mu nju bw'osangayo empale y'omukazi etaliimu kawakati nga waliwo akatulimanya wali adda ku mpale. Ebyo si byange byonna abyogedde. Tugenda mu maaso. Abakazi abalogo mugye bali. Abakazi abatambuliza babba bammwe ku nkirimbo mugye bali. Gwe n'obeera mu bufumbo bwo naye ng'omanyi nti ofumbira ku nkirimbo mugye bali. Kakati munnange Jofuli nga bamutuma kojja. Jofuli ono yali kazini wa Ddembe. Kojja ekikuleeseza mutabani wo baamuleega mu CUPA. Kyokka ekitutusa nti tatuddeemu akukunaddemu bukukunazzi. Kyetwagalidde okye nga kojja w'abaana tugende tutaase mutabani wo. Mpozi ko tumukubire lumu tusinkano wadde. Nakyo kikola. Jjajja Basumba Wanga tumukubire tugende ebyamalogo gaabwe engeri gye batwala mu sayansi waabwe bitukwatako. Ono ye kojja wa Ddembe. Kati bakuba essimu. Twogere. Ono yogera naye baagala kuyita jjajja Basumba Wanga. Ddembe. Mfike nyumbani kwake. Kabla mjaingia ndani. Jjajja nga bagamba mukwate kuba mutuuke wa Ddembe. Wabula temuyingira malatuukawo. Nkale jjajja Basumba Wanga. Ebyobusuubuzi byetutambuliramu olina olulimi lwotakwata. Jjajja kojja wayiga n'Oluswayiri. Yiisha maama bino ebyolusuubuzi byetutambuliramu buli kiseera oyinza obuba kotoni. Nze nga nakwogeredde olunyamu nte ontegeera. Nyinza okwogera olunyamu nte. Kakuba yagambye batambulira mu mpewo. Sijja kuba twakatuuka bwe tuti. Agambye ffe tugende wa Ddembe. Wabula situyingira kabula tutayingia. Nga bakwate ekkubo bagende wa Ddembe. Balinde jjajja Basumba Wanga. Bagenda kujjayo CUPA. Bagenda kwata Ddembe. Bamugye mu CUPA. Kubanga Ddembe bamukuumira mu CUPA ali mu bufunze. Kumukoki. Oli omukoki aloga. Tugenda maaso. Omusajja oteeka mu CUPA. Ye firimu egenda maaso. Kati no nga kojja ne Jofuli byebigere bino byolengera okwata ekkubo genda ewa Ddembe naye nga babagambye simuyingira mpaka jjajja Basumba Wanga nga zze. Kati no batuuse wa Ddembe. Ddembe ayinza otulaba n'abuuza tukola ki wano. Owekooti tadduka naye kojja ye yasooka maaso. Kumbe omukyalo ono okumanya yateeka Ddembe mu CUPA
Dembe abaawo mu kisenge abasajja babaleeta mu nju. Dembe n'atamanya nakumanya. Namugambanga naawe kanalaba. Omukazi ng'akutadde mu cupa. Gundi beera mu nju kebeerako mu nju yo bw'osangamu akacupa k'otategeera kasuuleyo omutoyi. Omukazi abavubuka baayagala abasaavingiranga waka. Era kojja kino yakiraba. Kasita jjajja Sumba Wanga agenda kujja. Sumba Wanga agenda kukola. Jjajja Sumba Wanga nayingirawo. Jjajja Sumba Wanga unataka kukimbia lakini umekimbia. Mimi nakuja unakimbia. Mzuri mkuu. Nzuri lakini sina muda. Halo. Hiyo nguvu nakujia kwenye upepo. Mimi sipandi gari zenu. Jjajja Basumba Wanga alina olufonka. Alina olufonka kati wano nzijeyo bujamu yayo mukayusi. Apana. Kati mwe mugenda okuyingira mwe mujjayo ecupa. Jjajja ako koogere mu lulimi olulala. Mujja yingira kamaluba oba kyusa nasindika emaali awetanga steeringi. Mugenda yingira mugenda kujjayo ecupa. Jjajja se tuyingirayo eyo. Bagamba tetuyingirayo. Ebisigadde tubisanga mu kitundu ekyokusatu nga bajjayo ecupa. Nekyokuna nga bayingidde okujjayo ecupa. Kojjaagaana basika wampaka. Bakira kojjaagaana bwayingira. Tugenda kuba tusikana mu kitundu ekyokusatu ekya firimu yaffe musajja ateeka mu cupa naye nejja kuba ekyusiza mu kulinnya nga bagiyita Bandoga. The production mugave Uganda. MK Majestic Plaza mwaliro gwakutana edduuka namba 8. Genda ogulewo firimu ezo ne Bandoga gyeri. Tulabe ekitundu ekiddako ku bino. Tusisinkane mbaagala nnyo. Tusisinkane mu Bandoga era mwiraba. Maliza kumtoa. Mpeleka nyumbani kwangu. Ili nimtoe kwangu nyumbani kwangu. Ya. Umenielewa? Agambye atya? Agambye agenda mutwala mugiremu ewu. Emuchupa? Jjajja tukole ekyo twali buzibu tukole. Jjajja tukole. Tukole twali buzibu awo tukole. Hapo sawa. Ya. Tumeelewana vizuri. Haya. Mkae chini kidogo. Agambye atya? Tusitamwe. Asante baba. Rukman, umeingia hapa, ndo tumeanza kazi. Kazi nayo kutuma sasa hivi. Ingia kwenye nyumba huko ndani, ukatafute chupa hiyo, ukamtafute huyo, ukamtafute ambaye waliomweka ndani, umleta. Haya, sawa. Sawa. Haya lisa. Sawa. Dembe yule. Mama, chisibo. Umemwona mzee? Huyo ndo dembe yako. Haya. Twende basi.
dogo ologa omusajja n'emirimu gyonna n'ogizingamya tudde eri Maria aguze ekindazi akomyewo kumbe waliwo olutuula olwali lumunda Maria yabimanyirira n'awuliriza alo kanano nako kalabye ebinene kamaama ate kazibu simanyi owaabaabo we maama ngaalabye kati oluvannyuma lwolutuula meeting zidani avayo nebbafu agenda ayiweyo Maria Chogamba wedde oli wano sweetheart ije otwakahare wanyi bakira okuba akagoma Maria atudde mawamiriwe emparata tulabye bakira bakuba akavaamu empuunyi nga kana kawulira omwana oyo mukwate kye tatuwabira mutembeyi kanzije oyo ye mukyala wa lutule gwe yafuna kakati chifu jebaleko nawe jebale ono yeddiira omanyi waliwo kalina gye tubadde twagala okuzimba myaliiro ena kati mbadde nkunoonya tukuwe pulaani naye nga pulaani tolabika otegedde gundi twabayimiriza mukola mutya kalina ddala kalina nnya myaliiro ena nga tetulina pulaani yammwe eri ku kanso dembe najja chifu mwebale okulongoosa tulongoosa chifu wankolera omulimu gwa Wumalu yali anfuukidde obuzibu nze abamanyi basiima byenkola chifu kanzije obadde ogamba ki chifu pulaani eyo ey'ekizimbe tugireese yiino gisomeemu pulaani yiino pulaani kyeno gyensomeramu mu kkubo okay pulaani ya myaliiro ennyumba mugenda zimba myaliiro ena ya mwaliiro nga gumu eno pulaani ya mwaliiro gumu tewera myaliiro ena kati janguko ku ofisi yange ku Mande tulabe engeri gy'oleeta pulaani ey'emyaliiro giri esatu kuba wempimapimamu eno pulaani ya mwaliiro gumu ndabira ddala nga mwaliiro gumu tekuli na tooyi saagala ku Mande kubanga neri eri abalala balina okwapuruvinga this plan kati omupolisi egwali naye abamanyi bamuwadde pulaani ya kizimbe kumbe pulaani gye bamuwadde ebadde endala tugenda maaso omusajja oteeka mu CUPA olutuule lukomawo okirya Ronald Maria kiki ati mama wedda ataliiwo alazewa ate bwakomyewo akomyewo ne anko awo ne bantuma erindazi naŋŋamba ndigula eri ewala nenkomawo ng'akaaba balwanye ate tebalwanye owedda akuba endulu ayiu wanki kati olumaze okulwana ne mutembeyi n'afulumya amazzi lutule yatabuka yeyagattagatta emboozi gye bamuwadde lutule mukulu yamanya emboozi gye bamuwadde kati eriyo ekyo ekika naye nga Katonda naye yakolawo otyo oli wakubonaabona n'abakazi buli wogezaako bw'otyo kite tandika okukola ebirala tudda ku muleege endagaano y'okutunda emmotoka n'emmotoka agitunze era ng'agitunda agiguza kano ka boyfriend ka mukazi waate tamanyi kitegeeza awo omukazi yaba asigadde mu driving seat kala ya silver grey ntunze emmotoka yange kala silver grey eri 0 era ng'enamba eri 0H kati wano wansi ulira tekewo nti emmotoka yange gituzi tewali ankase era tewali ankase lengera akaseko ku matama era nga tewali ankase notekewo nti mbiwandiise ntegeera bulungi era nga ndi mulamu sikia siri mulamu era oli mulamu naye wandiika
bebi tewali buzibu leka tumuguze moroka era nga bebi sente zebaleese zemoroka gwogendo zikuuma otegedde tudako gwe baleeze emikyoncono emikyoncono kimukyoncyona bamuleeze kati bamuleega asajja baloga oli omukooki aloga gwe ane funira bedikava y'abagenyi eyo nyimbe andetera ku bedikava y'abagenyi kirabika bamuleeze taata kadi ali mu ddiiro kidde estalewo producer ate nga director wa firimu kyekyo kyotegeeza sebo kyekyo kyotegeeza nyagala sulako wano nze mpitaako ogende mu kisenge mpa bedikava naawe neebakeko wano nkugambye bw'oba ogenda kusula wano nange ngenda kusula wano sikiya abakazi abaava eka nga bazze kufumba nze mumanyi saa mukaga aba ayagala nnyo okukyoncyona kati nzereka muleege ono teyereega she doesn't want to lega herself amakaga ageeyo gaffe njagala gafiire njagala omanye nti ndi mulwadde ate era n'ekinuma amaka ge gannuma si fumbiro lyeri nnuma maka ge gannuma mpa bedikava neebake wano gundi bannamwe mubawamuuko gundi keke neebakeko wano oyagala male kufa nkoye bulwadde bubuno bundi bubi abakazi yave waka nga zze okufumba ani no gwolitako obwo obusiru kati wiiki namba ompoleza oli mulwadde kati ye mbisabaani balinaako mbisabaani atanzija waffe naye ndeka leero mpumuleko wuno atambula amatagga mu mataggi amatagga wuuyo amatagga mu mataggi emirembe ndekampumule olinga ngaagala okunzisa wawulira ekizindala ekiyimba walumbe zaaya nyinza okuba nga nze gwe baddako wulira olunyagiro akabawo nga lunyagiro ninawe yembeera yona netuukawo n'otambuulira wiiki namba toŋŋamba mazima ddala nagenzewo omuki nagenzewo omusawo yagenzeko omusawo kebera nangamba owayo omusango waguziza mu gavumenti yennyini nnyini gye bakubye gavumenti gye bakubye ebikompola fumitiddwa nzenna banfumise gavumenti bagifumise state gavumenti teriiwo kyenjagala beera mu ddiiro nebake mu kisenge nebake mu ddiiro nze saagala kumanyiira nafumbirwa ebyo osule mu ddiiro mbeere mu kisenge osule mu kisenge mbeere mu ddiiro okwo tekubeera kumanyiira omusajja oyina okubeera omusajja ani yagamba nti omusajja alwala ye musajja atalwala kati kana kakaseera kokuleega ngenda kukukyoncyona ne bamwongera omanye enkoko eri mu kutuula ku maggi emaamira olumaamiro lwekaba ne bongera ne bakyoncyona eno n'aleegebwa buli we bakyoncyona eno n'aleegebwa abasajja bazibu abakoki akuwa nale otulawuwo wano n'oleega gw'okyoncyona bukyoncyonyi eri n'aleegebwa okitegedde wulira olumaamiro enenyola gye yenyola nateekako kamulali kakati waliwo abafumise libanga bbwa kyokka ate abafumitawo nakamulali naleega
nze mukazi wonzikowo bwati teri gyolina kusulako enkuleego ojja kudda. ye mujja mbu simanyi no kamulali simanyi ndegebwa simanyi ganumabwa wiiki namba siraba ku kamuntamu so nga omusajja talwala omusajja gundi talwala oweera ku kitanda mama Sandula najja nagamba buto yaweddewo kadi na wano baba alina okuleega teeka amateeka egenda maaso. Era se bwe bwakera ku makya yajjanga asiga empande abakazi baleega okuva wekiri nti omukazi oli tamanyi bulumi bwange gwe ssebo oyagala enkuleege wenti ntambula ng'asiga empande alinga ng'asiga empande yajja awembejja mpolampola paka naane yamulose panange kikyate hani kumbe ye yabadde amanyi ekiddako ng'otambula ng'asiga empande tekikyasoboka nfa maama owi oho simanyi ate bakuzeemu empalu nnyoko nagambako nti ndi mugeso kiki bakusiramudde siradde simanyi nti oyagala obusiramu bakusiramudde nosagana omukazi ng'amanyi nti akuwangudde iwo kanesekereko mama nakerekejje nkuleega ze nkuleega osaaga baba siri mulwadde buzibu ki kakati mukyala mujja kyeyakola ng'ayita baaba we baaba ekiri mu nju tekitegeerekeka alumwa omusajja wiiki namba aŋŋamba alumwa amaka go gennyini gavumenti central gavumenti yalumbibwa newambibwa nti taata agaanye okukola empewo bwe kubonaabona mu maka. owulira abantu abalogo kigamba ye obulogo bwo buntambulira mu mutwe olaba muto wange nagamba taata yagaana okukola empewo ne mugaana okukola empewo kati lubaale yabasumbuwa lubaale yagenze kuba bbaawo busajja kakati onambuulira oyo lubaale tugende twebuuzeeko awaka nze gyendi ntudde ku lukato naawe wuuyo ogamba mbeomusajja simanyi amaka galumbibwa ogenda kuba nyambi amaka gange gabadde gagenda kufa bannanga amaka gange gabadde gagenda kufa omusajja yalumbibwa bamukuba sabasabba toyinza kumanya naye beera mugumu eno ensonga ndikutteka nabwala tetugenda kubeera awo nga tuleeretabo tetubulwa amaka getu taata alina okukola lubaale waffe kakati tudde ewaddembe nakato ali wano asiimuula nakato asiimuula awaka nakato yakola kugwe kusiimuula najja asiimuula paka mu kisenge eno kyava aggulawo drop ey'enjawulo kyekyo nakato jangu nyambe yiyi bandeega nakato laba bansitamye wano nakato gyoyambe ebireego wano ndi mu bufunze totya nakato gyoyambe omugagga bamuleega ate nga bamugamba oyo kibunoomu lengera omuleege lengera omukyonkyonne nfunye ku mirembe banaimaze kuddano nendyoka nfune ku mirembe bannange omukazi ng'asaddezewo kwefuuza nekikyusa n'engoye gwe ŋŋamba oba nafuna biwundu okuva ku gavumenti yeyancunya nenfumitafumita oyinza okugamba oba gavumenti yeyancunya nenfumita ebitundutundu byange ebyeyigundi saagala sigenda kudda wa mukazi oyo sidda wa mukazi oyo olaba hani abantu balina ebizibu hani teboogera boogeza abantu balina ebizibu tudde ewaddembe kati wano ddembe ali in details mu bujjuvu kyokka nga ate eri bamulabyeko in buliifu mu bufunze nakato wamulaba neyeekanga abantu balina ebizibu bannaaye
omulaba atudde wano kumbe eri asitamye mu CUPA alaajana wano wanaasoboka wano egenda maaso twala tulabe kyekiddako wano ngenda kyotera kulaba mutabani wange Ddembe ngenda okutuukayo omukazi ng'avaayo owawaka nga ŋŋamba asimba n'amannyo nne Ddembe taliiwo tojja kusobola kumulaba ali bize mu mirimu egimu kakati Sam bwe bamala omutwala nga kaguddeyo yakubirako mikwano gyabwe Salambwa yawulira nga naye tekimukwaseeko nnyo n'akwata ekkubo n'agenda ye Salambwa n'agenda ewa maama Ddembe njagala olabe era weetegereze oyinza olowooza yawoona bomu ez'eruweero fulagamenti zamwokya ye Salambwa yayongera okuntabula n'alyoka ayimirira n'agamba bw'ati gana amaka gange ze nnyina etteeka erifuga amaka gange kumbe maama tamanyi nti n'okukkiriza omukazi oyo yamukkiriza lwa mbirimbya embirimbya ye yamuleetako okumukkiriza bubi egenda maaso kati nno manyi maama omanyi wano we wali obuzibu Ddembe ffe yatusobera teryamulaba teryagenda waka omukyonkyonne mukazi mulungi awalaba nti afaayo kale olaba nti omukazi mulungi afaayo naye alina amayembe ne bakutundula wenna ne bakutundula tonaba naye ebyo biveeko naye naawe ebyo biveeko kasita okomyewa waka siddayo aha kati kamale n'okulabira ddala oba sabbawa zembadde ensindika ze zikolako nafunayo kamu njagala nkulege nga nkulabako nabo babikola otegedde ani gwoza mu bwakaliyoke nze obwakaliyoke nabukowa nafumbirwa oli akuleega kati nonno be bakazi ofuna omukazi nga yali mu kaliyoki n'akoowa okubeera mu kaliyoki n'asalawo okufumbirwa gwe n'omuzanyirako oyo aba tayagala zanyira ku bufumbo bwe tayagala kudda gye yava egenda maaso nogwe ono Jofule Sirifala ate oyo mutabani wange naye ojja kulaba Jofule Sirifala omugamba agendeko owa baba wasumba wanga bayinza obitiriza kakati maama agambibwa Ddembe oyo ateeka okuba nga tali yeka weetaaga olabe Jofule Sirifala kumbe Jofule Sirifala era naye abanga mutabani wa maama mugendeke wa baba sumba wanga neddanno kati tuddamu bisiiwa bireke bijja kutakula kati tobisiiwa bijja kutakula akubeera ku nkoona nolowooza nti mulumirwa wamu kumbe eri akukongooza mabeere tonaba era nga ye nanyini kukyonkyona eno n'oleegebwa omusajja oteeka mu CUPA bw'onaaba tobyogeddeeko tebijja kuddamu kakati lekerawo byogerako ennyo buli wonabyogerako jja kuba nga abiwaana biddemu tudda era nakuwaliramu naawe ewa maama azeeko ewa muwala we ebyo bituukawo ku bakazi munnange ebyo bituukawo ku bakazi bonna bufumbo bubeera nga fumbiro oluusi okumamu ne gwaka oluusi ne gugaana muka ne gutolontoka buli kiseera bw'olwala akujjanja